Ate okusinziira ku post omukulu Bobi Wine jasharinze ku mukutu gwe ogwa Facebook obujulizi obw'enjawulo bweyongedde okuvaayo okusinziira ku lupapula olw'abazungu olumanyiddwa nga The Guardian. Bujulizi ki ate bwe bw'omukulu amanyiddwa nga Muhoozi ne kitaawe Museveni okubanga ate fayiro zaabwe International Criminal Court yavuddeyo n'etandika okubanga ezanja mu bantu ab'enjawulo okubanga batandika okuwulira ensonga zino zonna ezirimu. Mu mbeera eyo okusinziira ku reports ezirimu kigambibwa okuba nti waliwo submissions ze baalese eziragira ddala nti ekituufu omukulu otibwa bulono ate n'omukulu Muhoozi baateekanga omusimbi oba basponsoringanga kye bayita tocha mu ggwanga erya Uganda naddala abantu ababopozinga era nga n'obujulizi obulala obweyongedde okuvaayo bulaga nti ne recently wano ate abantu bonna abali ku side ya opposition abazze b'opozinga bawamba abantu baabwe kukakkananga kkooti ebawozesa y'amagye abamu baliyo naye nga tebalina yadde n'omusango n'ogumu era nga testimonies zino zibadde ziriko abantu abalala ejjo baabadde bibiri kati kweyongeddeko abalala 15 okuwera abantu 215 abavuddeyo ne batandika okudisclosinga ebintu bino ate ne bibanga International Criminal Court nayo etandise obyetegereza. So embeera bwetyo bwekyali tibwabulwa tetumanyi oba abasajja be ate banagezaako okubanga badifending ekintu kino ekyatuuse dda mu kkooti ey'abamanyi b'amateeka ate nga kkooti ya nsi yonna eyo w'otuukayo kiba kizibu okubanga ogiwona emisango gyonna gy'oba ozizza. Ekituufu kiri nti ne Bobi Wine post eno agisharinze olw'eggulo yabadde yeebaza abantu abali mu diaspora community okubanga nabo bakontributinga kinene nnyo buli demonstration oba buli kwekalakaasa kwe bakolanga bakukolanga mu bifo eby'enjawulo omuli kumpi ne White House ya President Joe Biden abamu ne batandika okutambula ku street nga balagira ddala nti ekituufu eggwanga erya Uganda liri ku bunkenke olw'omukulu Jangu Museveni olw'ekiwamba abantu n'okutta bannayuganda abamu abopozinga enfuga ye. So ye update gye nkuleetedde ate Bobi Wine ye musanyufu olwa bino ebigenda mu maaso kubanga kino kye yali abala international community esobole okubanga etegeera ebikolwa eby'omukulu otibwabulwa bye yajja ng'abikkirira n'abasajja be bye yawanga omusimbi ne bajja mu diaspora ne batandika okuspreadinga ate enjiri ey'enjawulo eri contrary ku mukulu byazze akola bannayuganda abali ku ground. Omupya subscribinga tuyongereyo.